bakugattako bakozesa nga naye tamugwe osobola okubikola emirimu gye n'akuyambako mu mirimu gye. Haleluya. Waliwo omukyala omu alina abaana be yabazaako speed bali awo, naye abaana bali buli lwe balwala omusujja beesika naye ng'ensasula yeri oluusi n'okunsasula tansasula. Kati lumu mba ntudde wabweru najja neyeesika nentunabwe nti nemugamba nnyabo sirina ddagala nga siba nti sirina nampulya kisusse nemugamba nnyabo sirina ddagala. Omukyala naddayo nga bambi n'amaziga gatonnya naye nga ŋŋaanye n'agenda. Ekiro nendoota ekirooto ng'omukyala oyo yennyini azze nemmugoba eddoboozi ne liŋŋamba nti oyo y'ensonga lwaki oli mu kifo kino. Abantu we batyo bantu bange saagala obagobenga. Ekyamazima omukyala ku makya mbali awo gaguse n'omwana y'omu oba yagulayo omukerenda ne bigaana saamanya n'omwana y'omu saatawana namubuuza nenkola ku mwana we era omwana we n'atereera. Naye munze nadda emabega neŋŋambamu nti Mukama abantu we bati era sikyaluma kati wabbanja nagamba nti Mukama abantu we bati abalekawo ayina engeri gyansasulamu kubanga senga yali tansasula yandibadde tangamba nti eyo y'ensonga lwaki nakuteeka mu kifo kino wabula nteekawo era ayina engeri gyansasulamu. Haleluya. Kati kyenvudde nga nti buli lw'osinza Katonda ayina engeri gy'akukozesaamu eri abantu be. Haleluya. Era erinnya lye ne lisigala nga ligulumizibwa kuba nze oluusi ngenda n'ekiyita okunjooga abantu oli agamba muna genda wali wamulokola ajja kukolako wadde toyina gwemugamba ajja kuwa. Haleluya. Kati luli kyalinga kinyinza ninga bajooga bujoozi balokole naye okuva lwe nafuna ekintu ekyo namanya nti Katonda ayina engeri gyansasulamu newankubadde nga nyambe azze nga simumanyi namumanya naye nga bamugaa genda ewamulokole ajja kukolako manya Katonda ajja kusasula mu ngeri ye. Haleluya. Abalungi tulina okusinza Katonda nga tumugondera nga tutambulira mu kigambo kye nga tukola obuweereza bwaffe. Haleluya. Abooluganda bw'otagondera tosobola kubeera ng'otugamba omusinza. Musumba atera okutugamba wano nti Katonda awa ekitiibwa ekigambo kye. Buli lw'ova ku kigambo kya Katonda tosobola musinza. Ekigambo kya Katonda kigamba kirala naawe okoze kirala ate otugamba osinza Katonda. Tosobola mu maaso ga Katonda oba olabikanga bujeemu kubanga kyokoze tekisinza Katonda. Obuweereza obukulu bwe tulina ng'abaana ba Katonda kwe kuwulira eddoboozi lya Katonda ate n'olikola olwo oba omusinziza. Buli lw'owulira eddoboozi lya Katonda n'olikola oba osinzizza Katonda. Naye bw'oba oliwulira n'otalikola obeera tomusinziza. Tetulina buweereza bwa nkalakalira wabula kasita okola ekyo Katonda ky'ayagala. Haleluya. Abalungi tulinga abaana abato. Mama Anita asobola okutuma Anita agenda oweze ebintu simuula ennyumba yeera olujja. Kati buweereza ki obwenkalakalira Anita bw'ayina ng'olyoka emyeganza nze ndi mubuulizi wa njiri. Ebirala Katonda n'ayogera n'otabikola kuba obuulira njiri. Haleluya. Abooluganda tetulina buweereza bwa nkalakalira wabula kasita okola ekyo Katonda ky'ayagala, kasita owulira eddoboozi lya Katonda, kasita owulira ekigambo kya Katonda kikugambye eki n'okikola olwoba owulidde olwoba osinzizza Katonda. Haleluya. Kati abooluganda mu mwaka guno nga tusinza Katonda twegendereze nnyo kikyayogera eri obulamu bwaffe, twegendereze nnyo kikyatugamba. Haleluya. Haleluya. Omwana omu osobola omutuma emirimu mingi nga gyanjawulo n'ogimutuma ate ng'ali omwana omu naye gwe Katonda wakugamba nti maama ggulo genda oŋŋambira omukyala oli bwoti ne bwoti naga nze siri mubuulizi wa njiri. Ababuulizi b'enjiri bagendeyo. Haleluya. Abooluganda gwe bw'aba akigambye bw'ogondera eddoboozi lye olwo oba omusinzizza. Bw'otaligondera n'okola ekikyo obeera tosinzizza Katonda. Haleluya. Kati buli lw'okola ekyo saawa eno tuli mu kigambo ekya SSADAAKKA ey'okusinza Katonda. Mukama ye yakiwa musumba waffe nti omwaka tugenda tambulira mu kigambo kye.
kati ekyo tukola tutuukiriza kigambo kya Katonda ekyayogera gye tuli mu kumusinza. Naye singa musumba yagaana era aba alabika ng'omugye mu maaso gwa Katonda. Haleluya. Kati abooluganda, buli lw'okola ekyo Katonda kyakugambye, buli lw'otambulira mu kigambo kya Katonda oba omusinzizza. Kati abooluganda, twewale nnyo okulya eddoboozi lya Katonda n'olirekaawo. Twewale nnyo, oluusi lisobola oyita muweereza naye n'okiwulira nga liryo era n'ojeema. Tuleme okubeera abajeemu mu maaso ga Katonda.